Mbalamusizzaako bannyabo ne bassebo. Nga bulijjo senga Karo mukisa. Nzize okubannyonnyola ku nsonga eno. Abantu abamu mugenda ne mutambulako ne babategeeza nti oliko omuzimu. Oba gwa jjajjawo, oba gwa ssengaawo. Ne bakugamba gwetaaga okutetenkerera. Mwana atuno ne batakunnyonnyola nti omuzimu guno gw'olina gwaliko empewo zaagwo. Nzize okulambululira nti omanyi otya nti omuzimu gw'olina gwaliko lubaale. Ebirooto bingi bye tuloota ebitulaga nti omuzimu ogundiko gulina lubaale waagwo era yeetaaga okumumanya. Tugenda kutandika n'ekirooto ekisooka. Ebirooto bingi naye ngenda kumenyamu ebimu. Gwe omuntu kw'ogenda okulabira ddala gwaliko omuzimu ogwo bw'oloota ebirooto, bw'obanga weebaka n'oloota ebirooto bino, manya bumanya nti omuzimu ogukuliko gulina lubaale waagwo era guba teguyita gwokka. Ekirooto ekisooka, omuntu osobola okwebaka n'oloota ng'omuntu akulagirira eddagala, ng'onoga eddagala, ng'onaaba eddagala. Ekyo nno ekirooto kikulaga nti omuzimu gw'olina oba ogukuliko ddala muzimu gwa mpewo, gwali gwetisse empewo zaagwo era guyina bakama baagwo be guyita nagwo. Ekirooto ekyokubiri kwe kulootanga buli bw'oweebaka. Abantu abasinga mufuna nnyo ekirooto kino. Okuloota gye wakulira n'obeerawo ng'olaba gye wakulira. Gwe nga buli weebaka oloota mu kyalo eri gye wakulira. Gwe nga buli weebaka oloota ennyumba enkadde mwe baabeeranga. Yadde oluusi muba mwavaayo naye gwe ng'osigala okyaloota eri ebintu nga bwe byatambulanga awaka. Gye mwalimiranga, amaka nga bwe gaatambulanga. Wabula gwe ng'ebirooto ebyo ebikadde byebikujjira. Ekyo nno kiba kikutegeeza nti omuzimu guno guliko empewo zaagwo era baba beetaaga mudde mumutambuze ensonga nga bwe zaalinga. Kuba bo baba baagala zitambule bwe zityo. Ekirooto ekiddako, omuntu osobola okubeerawo n'oloota ng'oli mu bantu bangi oba ng'oli ku nju waggulu oba ng'otuuzizza enkiiko naye nga ggwe mukubiriza w'olukiiko olwo, nga ggwe nnyonnyola wamu n'okulambulula. Abantu abo nno b'oba oli nabo ng'olwo bakuvunnamira buli omu ng'alaba nti ensonga gy'oliko ntuufu era nga bakuvunnamira bakuwa ekitiibwa ky'amaanyi. Ekyo nakyo kye kimu ku kirooto ekikulaga nti ddala oliko bajjajjaabo, omuzimu gw'olina gulina lubaale waagwo era nga guba gukwetaaga otuukirize ensonga ezo ez'okukuŋŋaanya abantu wamu n'okuwabula wamu n'okukola emikolo gy'empewo zo oba empewo zaago. Ensonga endala eno nno nga kyo si kirooto. Wabuliwo omuntu asobola okubeera awo n'awulira nga taaba amuwunyira era n'awulira nga yandyagadde okufuuwa ku mmindi oba okukozesa ku taaba oyo. Omulala nno n'atakifuna bufunyi wabula ate ne yeebaka n'aloota ng'anywa emmindi. N'aloota ng'alaba abantu abafuuwa emmindi.
Echo nakyo ke kamu ku kabonera akakulaga nti omuzimu ogukuliko guliko lubaale wagwo. Era wetaaga okubaako by'otereeza. Wamu n'okumanya ensonga z'empewo zo nga bwe zitambula. Ekirooto ekyandibadde ng'ekiddako gw'omukyala oba omwami. Osobola okwebaka n'oloota ng'oyambadde ekkanzu. Olubugo wamu n'ekkanzu endala eza kkala ez'enjawulo. Osobola okuloota gwe omukyala ng'oyambadde olugoye lwa jjajjaawo oyo gwe wali omanyi. Ng'oyambadde olugoye lwa ssengaawo oyo gwe wali omanyi. Oba gwe omwami ng'oyambadde ekkanzu ya taata eyo gye wali omanyi. Olwo nno manya nti oli wakudda mu bigere era empewo ziba zikwetaagira ddala. Obuvunaanyizibwa obeera ogenda kubutuukiriza obw'abakama bo. Ekirooto ekyandibadde ng'ekiddako kwe kuloota ng'otudde mu ntebe. Entebe eyo nno oluusi eba nkadde. Ng'omwana ow'obulenzi oba omwana omuwala kiva ku mpewo zo. Naye osobola okuloota ng'otudde mu ntebe enkadde. Oba gwe omwana ow'obulenzi ng'otudde mu ntebe eyo eyali eya taata, eyali eya jjajja. Ddala ng'olaba entebe eyo nkadde naye nga ggwe gy'oliko kw'otudde. Manya nti empewo ezo zikwetaaga wamu n'omuzimu ogwo. Obeeka ensonga z'omaliriza ez'empewo. Ekirooto ekyandibadde ekirala. Ekirooto kino bangi beebaka ne baloota ng'oloota omuntu akusibidde omugugu. Oluusi nno omugugu ogwo guba mukadde n'agukukwasa. Mwana attunga okutta omugugu ogwo. Ng'otambula nagwo buli wodda. Kitegeeza ki nti omugugu be bajjajjaabo bano ku mugongo buli wodda oli nabo. Era ojja kubeetikka ppaka. Ekirooto kino kyandibadde ng'ekiddako kikulu nnyo era bangi batera okukifuna. Era kino ekirooto kikakasiza ddala nti ddala oliko omuzimu gwa jjajjaawo wamu n'empewo zonna. Okuloota omuntu ng'akukwasa ebisumuluzo. Okuloota omuntu ng'akukwasa ekufulu wamu n'ebisumuluzo byakwo. Ekyo nno kitegeeza nti gwe ofuga. Era nabo bennyini babeera mu mikono gyo. Batereze wegulirewo baba bakukwasizza obuvunaanyizibwa. Ekirooto ekyo kikulu nnyo okuloota ebisumuluzo nga babikukwasa wamu n'ekkuufulu yaakwo. Ebirooto bingi nnyo ebitulaga nti emizimu egituliko giriko empewo zaazo. Era tuba twetaaga okutwala obuvunaanyizibwa. Ekyandibadde ng'ekirooto ekiddako abamu muloota nga mubuulira enjiri. Ne muloota nga muli mu makyaki mubuulira enjiri. Gw'omusiraamu ng'okutte Kurani ng'osaba. Ekyo nno kikulaga nti oliko empewo za bajjajjaabo, omuzimu gwa jjajjaawo ogwo wamu n'empewo zaagwo. Wetaaga otuukirize ebyo ebitaakolebwa. Ebirooto bingi gwe mukwano gwange mpuliriza naye nsobodde okumenyerako ebyo ebitono by'osobola okulabirako. Era ng'ekirooto ekyandibaddenga ekiddako awo
Omuntu yenno osobola okwebaka n'ogamba nti lwaki ndoota nnyo jjajjange gundi okuloota ekifaananyi ky'omuntu oyo gwe wali omanyi ate ng'oluusi ddala muntu mukulu. Nga gwe oluusi buli weebaka abeera akujjira. Olwo nno omanya nti akubanja okumaliriza ensonga zo, ensonga ze. Wamu n'okuloota nga bakuvuga ku ggaali ziri enkadde. Abamu ze twayitanga maanyi ga kifuba. Olw'omanya nti omuzimu ogukuliko teguyita gwokka mwanattu, guyita n'empewo zaagwo oba lubaale waagwo. Ekirooto ekyandibadde nga ekirala kwe kuloota ng'onywa omwenge mu ndeku. Oba ng'onywa omwenge guno gwe twandiyise omwenge omuganda. Olwo n'omanya nti empewo zo, emizimu gy'abajjajjaabo giba gikkakasa. Oba oli awo ng'abamu beetaaga okubagabula. N'ekirooto ekyandibadde nga ekifembayo kwe kubeera awo n'oloota n'osanga abantu abasogola omwenge oba omubisi. Mwanattu ne bakuwa n'onywako oba okulootanga ettogero buli kaseera. Gwe ky'oba omanya nti embeera eyo gy'oloota ng'otambuliramu enkadde ennyo ey'abajjajjaabo ekukakasiza ddala nti omuzimu ogukuliko n'empewo zaagwo zeetaaga okuzimanya. Nga bwe nabategeezezza nti ebirooto bingi, naye nsobodde okubamenyerako ebyo. Mwebale kwagala Senga Karo Mukisa. Teweerabira okusubscribinga wamu n'okulayikinga. Mwana wattu gwe nnanyumirwa emboozi ya Senga Karo Mukisa oba okunnyonnyola kwange. Bw'omaliriza okulaba vidiyo eno, teweerabira okukoona ku kadaako kubanga buli vidiyo gye nnaaba ntaddeyo ojja kuba ogifuna bulungi. Abantu abasinga mbadde mwebuuza Senga Karono y'ani era akola ki? Njagala okutegeeza gwa mpuliza nti Senga Karo ndi musawo wa kinnansi. Nkola ku nsonga ez'enjawulo naddala ez'empewo. Gwali eyo ng'otataaganyizibwa mu mbeera yonna kebeere ey'amaka. Nkola ku nsonga zonna. Gwali ewala wamu naawe ali okumpi. Ennamba yange y'essimu eri 0573 19 09 05. Ennamba ya MTN eri 0789 5 77.